Ndaira sirimba lero bino binjogera bya kumoyo toboyo mtima gwange munda kwegukubira nze ne kuntujja omukwano lero njagala otegere nti wampamba wotoli siriasinywa nze sebaka. Ekitundu ekyokubiri kitandika tena kuleeta bintu kuva mu Buganda nga muno mwe muli ekifaananyi kya Ssaabasajja Kabaka ekya Maama Nnaabagereka wamu n'ebirala. Bwe batu babyanjuddeyo eri taata ne bongera okulaga nti bayiseeko e Bulange Mmengo era obusubi babulese nga Bulange. Bamudde bugweri naye omulanga gwa Ssaabasajja wamu ne Katikkiro bagumanye era bakoze eki bakitegedde nti bagenze mu Buganda suubi essaawa zino saba otandika okutambuza ensonga eyo. Taata omulungi tubudde bugweri nga bugambye naye ensonga tuyitidde ddala Mmengo ng'obusubi Bulange era okwakasa ekyo bakuwa engalo banna kino kyekyapa ekikakasiza ddala nitutuuseeyo. Waaw. Era teyakomyawo mwana mulenzi. Taata enkola nga bweri maama wa Buganda bamutuukiriza obutawukana na taata eyaleeta ekisaakaate agunjudde abaana bafe ab'obuwala engalo ezo ennyingi z'owulira n'ab'epalisa nno babeerayo ekisaakaate Buganda tesosola bonna n'abazungu bennyini baba balina ekisaakaate era nagamba naye kamutwale abeere mu nnyumba ya taata kyamazima n'antawitwa Magulu Nyondo ateredde gyali Landiroodi n'atabimpingwa Sekesa n'atagambwako kabinge kuba erigenda mu ffumbiro. Mu kaseera kano Shamim agenda kuba ng'afuluma. Shamim webale okukyamula mukolo gwo. Shamim yanyiridde ate nga kimanyi nti bright colors zikolera nnyo eri abagole. Bw'atyo yayambadde gomesi ye eya yellow n'aterako ekitambala kya green. Olwo nno n'alaga nti omukolo gwe yagukolera rehearsal ngamba mazina ate era nga yatutte obudde n'agamba DJ ennyimba ezisinga okumunyumira. Ekyo nno kiba kirungi kubanga onyumirwa olunaku lwo lwe bakuba akayimba k'obeera oyagala. Naye Shamim baaba omanyi okuzina oliko stroke zizoweka. Basebo ne banyaba abampuliriza ku leediyo eno Delta FM era TV. Are you serious? Era abapunta tulina bangi. Mutereevu.
So olw'embeera y'obudde mbadde nsaba abapoota wayise nabo. Mwoka kunyuga wakangwe. Omukwano Shamim, bandaye you're so cute. Angalwezo. Awa beautiful. Superlative. Beautiful. Tusanyisa okulaba, honestly. You're looking so beautiful. Abazungu be bali omukolo gu international Toyota TV egulaga kati abajamani be babitegedde mwana ina babizize Baby Shamim tumiddwa kati mayini ekyo kyaluzungu okuva wa Hank Hamza Hank Antumi Hank Hamza luzungu tina okwagala nnyo kyekisooka. The second thing, you're everything to him. Abazungu muwulira mukube kungala abazungu. Tukwebaza nnyo okulinda Amuzaye Kapaka leero. Bingi nnyo byatadde mu kino kibbo naye ngenda kwanjulako bibiri ku bingi. Tereeva. Kana akamuli kalimu kala gy'agambye osinga okwagala. Kalimu orange, kalimu red. Yero muleke. Orange yakugamba nti oyaka asiima. Red agamba omutambulira mu musaayi. Ezo! Wali akalala. Wali akalala kagambye kagonvu, kaweweevu, tekabeeranga muno naye abadde alina okanoonya. yakatumiza Dubai sigenda bawaako Shamim yekka bakuwe engalo naye agambye kino kana akantu kalaga Shamim kachiko siddogo kando nedda siddogo kajambula kyakulya sijambula de bagiyita grape awo naye mu Luganda yembuse mu Luganda bambi simanyi linnya naye bagiyita grape bakutuma ennamba ole ku bigere bakuwe engalo abeewange banna takyakimanyi yasoma nasoma era weekoze ng'ayagala okujja eno weekoze ng'ayagala okujja eno nga singa dakiika ogisubwa wali ayinza okuntukamu ekirala n'atulawo abantu bataano omuntu abalemedde wansi balidde abangalidde ku nkoko engalo z'owulira ab'obuweeyo omuntu awangudde bava mu ntebe bayimiridde nga baaniriza Shamim ayita mu bwangu yayambula ekyokusanga mwana jangu wano bingi switi byekuwadde yayambula okusembera kyonna kiwadde kwe sikyali kitengeja ku nyanja nafuna wenekwata nange omuyaga gw'ennyanja gwe muti muwonye nnyo gubadde guntwala Shamim ng'agenze okusinkana omwagalwa we abantu bedda beekuba obwama nga bagamba ababiri bano nga bafaanagana nawalaba Delta TV sooka obeetegereze laba ennyindo laba amaaso laba engeri gye bakonnekitinga byonna nga biraga
nti ddala buli omu tasobola kubeerawo nga talina munne. Shamim ne Hamza wabula mwagalana. Njagala tubeerenze nawe tusanyuke tujaguze aboleka bakole fitina kakibajugude kakibakomasima olinga enjuba otoyaka olwekikome njagala okulira kulabe lwakuba ensonyize zakuyisa batata bakuwulira nabakula basenga webali nnyo bajjajja baterete entende ab'eŋŋanda n'ab'emikwano mukube mu ngalo bannange omwana gwe bazeeriwe tin'ab'epalisa n'ab'epalisa mumuwenduwe yono omwami wange gwe nnonze mu bangi mukwateko nno bamubabenyo era abadde basaba mwenyweze wamu mubeere bumu buli kimu ekibasoboleseeko mubeere nga mukkiriziganyiza mu bantu bonna bano. Omukolo guno bagwongeddemu ebisoko ebiseera ebisinga oludda lw'omugole omwami telufuna mukisa kumanya ati ludda lwa mugole mukyala era nga bamutaata ayinza okugenda nga teyetegereza na feesi zaabwe. Engeri gye bakikozemu yabadde ennungi nnyo anti abako bayimuse ne bajja nga bagenda babuuza ku taata kugamba nafuna obudde okubeera nga amanya feesi zaabwe bwe zifaanana. Ndayira sirimba leero bino byenjogera bya ku mwoyo tobola omutima gwange munda kwegukubira nze ne guntujja omukwano